ربط على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شتتوا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه فأولئك لك هاف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم من فوقا وترى الشمس إذا طلعت تزولوا عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربا تقرضوهم إذا طلعا تزولوا Unaonyachi? Kambe, ukanda Jangu wana. Jangu. Ate buzibuki. Unaonyachi wetalo ddeno. Ndi mu kusoma otaata kati. Unoonya biki? Mbadde noonya kambe kumaliriza kufumba. Lero lwakumeka? Lwakutaano. Nagamba nti ku Lwokutaano. Wangamba nkeere naabe bulungi nyambala hijabu tugende ffenna ku Juma. Webalookedde. Wanaabye dda n'okwambala omaze. Si kyo ndowooza ne tugenda. Ekyamazima nabyerabidde. Saba kunsuubula. Ssemutundu okwerabiza okusaala. Si ssemutundu oba kwekeja nnyo kuba mbadde sikifumbangako. Kama Katonda. Ng'oluddeyo. Nsaba onsonyiwe. Mazima binkuttemu naye kasita nzize tugende. Naye era ntawaanira ky'okubuuza ebintu byombi manyi olwo tambuzaawo bigere. Sitambuzaawo bigere ge mazima. Naye katayimu nga bw'omanyi bwe kadduka amazima. Ngenza otunula ku ssaawa nga kadduka naye kasita nzize. Naye Miki, olwedde tugenda mu kirabu ate oyambadde engoye za biiki. Ezo ziragawo. Ennyambala yakubulira ddala. Shiba. Leka naawe ate kunjerega. Eno y'ennyambala eriko. Eno ennyambala esobola okikuba. Tusobola okgenda ne tukikuba nga bwendabika bwendo. Obwongo bwo kye bukugamba naye si bwe kiri. Kuba nze njawulo engoye za biiki n'engoye za kirabu. Gwe tewagomba kuba nno. Kano ka sitayiro kange naawe era ekyo okimanyi. Gamba kimu nti tolina zaggula ngoye naye wansala ddala. Oli mwana wa mugagga naye engoye z'oyambala ddala ziswaza. Mwana, Shiba nawe wannemu okutegeera kubanga simanyi ky'oyagala. Kugambye n'ennyambala yeeriko. Ky'ogamba nze onfuddemu si lwakugambye ku nnyambala. Tategeera Kale kasita nzize naye tugende leka kwekwasa nnyambala. Tugende kasita oli smart. Nange banagamba nti alinga ava ku beach era oba okitegeera kasita tuba tutuusewo wali ntukikuba. Manyi okwekaliza mu nsobi zo. Okugendako tugenda naye olinamu ssente mmeka? Sente zo nnyinamu leero. Miki ojja kwogera nti ssente olinamu odde wano onswaze nga luli bwe wanswaza. Sisobola kuswaza sente zizino. Era njagala sente zino tugende tuzirye at least tubale nti ekyo nakyo kyawedde. Neba n'ekintu kisava kinsobedde. Kintu kisava. Neba olaba neekeja. Katugenda kusaala. Tugende. Nsobola okumaliriza ne neetegeka ne tugenda ffenna. Nga nninda gw'obedda. Juma yatuuse dda. Buleesi. Osazeewo okubeera ku ssemutundu yo. Ekituufu kankulekera ngende nze nsaale. Banadaba batya ku muzikiti bw'otuuse leeti kubanga nenda omukazi ali ku ssemutundu.
Ninda naawe netegeke tugende. Wali musemuntu haza ofisa okulya semutunduzo. Sinalya. Kangende mu Jumate nagamba ki. N'abakazi Jumate bakakatako nnyo. Sigalo salire waka. Sikangende nsale. Kwabeda asoma mwana nga mmanyu dakikanta nogenda kuba omaliriza okwambala tugende. Nenda bodero tunayambala. Nate wabadde ngambye tugende ffenna kuba Juma bweggwa basomesa abakyala. Semutundu yabikusingidde kati nkoleki. Naye omusajja agenze ne mukyala we mu Juma baggumidde afuna n'empeera. Bw'aba akyagadde n'akeera ne yeteekateeka. Fo ky'okweteekateeka oli mu Semutundu. Kati nze okusibwa empeera z'okkeera mu masjidi. Kati mbano ndako ekisinga okuba ekituufu n'ekirungi gye ndi. Ekituufu kangende mu Juma Grace. N'empeera zonna zeetaaga. Nzeetaaga ne kati zino ekituufu zezisinga. Omuntu asoose mu muzikiti yasinga okufuna empeera ennyingi. Obanga asaddaasa eŋŋamiya. Kati nze nsibwa empeera z'okusaddaaka eŋŋamiya mbonenda Grace ali ku Semutundu ensava. Emulemesezza okkeera ogenda. Abakazi. Abi. Yenda osala ejjuma. Kampe kuggwe. Ya ayyuhalladhina aminu. Obande se yamanyi ndabe Jumera tetukakatako nnyo abakazi si yabyokedde. Nakomawo n'alya Semutundu. Yakusanga nze neekuti. Ndako miki. Zino sente ze zigenda otutwala. Ku mitwalo 2 tuwepakireko ku transport tulye tunywe. Ku mitwalo 2. Nedda. Naye wabula oli mukopi. Oli mwana wa mugagga naye oli mukopi. Okuva ku mutwe paka wansi. Waliwo kyali wange ansuubiza okunteerako akasente. Era ku luno ndi ku shuwa sente zigenda kujja ge mazima. Nze nkubire miki nako ebintu ebisuubizo byantama tugende mu bbaala. Tutumye ebyokunywa ebyokulya. Badde mu kwambulanga luliyo nswazi. Ebyo sijja bikkiriza. Ayine lwino shuwa. Kyenjagala otegeere eno shuwa ebyaddala. Naye kasita tuyina entandikwa zino. Olowolereza nnyo wansi w'ebigere ebyo. Nze bwe nkulaba. Kuba emitwalo 2 twepakireko tulye tunywe. Tugenda gula ki ebyokulya ki nga tebivaamu na zabbiya. Gwe kati kino kindekere. Kuba nze ngenda bikwasaganya. Gw'ogenda kutuula wali ntumye ebyokulya. Badde mubakwambule. Ekyo tekigenda kubaawo naawe. Ye lwaki ndeekaana naawe. Ndowooza kankulekeze ngende bw'omu. Lwonaaba olina ssente eziwera. Tujja genda kuba zino ssente tezitumala babiri. Twepakireko tugende tulye tunywe. Shiba. Zigenda kutumala kuba bagenda kunteerako ssente kuno. Anti gwe omukopi obeera okwombeere ku kacupa kamu nze bye sitasobola. Zino ssente tezigenda tumala tambula ogende. Kangende nnyumirwe bw'omu. Lw'olibeera ne ssente eziwera. Tujja genda tunyumirwe. Shiba ssente weeziri. Nze nzize neetegese kati ate tugende nga naye naawe leka. Miki manya levo gye weerijjako naye gye baweeteekamu. Zino ssente zigenda ku bantu bano naye abantu ababiri. Ye lwaki ndeekana naye. Tambula ogende nze ngende nnyumirwe byange. Shiba. Oli mwana wa mugagga naye oli mukopi ne munyambala oli mukopi buli kimu oli mukopi. Nze nkugambye kimu zino ssente ngenda kutetenkanya nze omu ndabike nti zimmala ate ng'olwedde tezimmala. Ndeka ngende. Naye bwe naaba nvuddeyo nja kukubira nkunyumizeeko ebibaddeyo. Bebo amazima sibitegedde Shiba. Kati ogenda nnyumirwa naani ng'ate olwedde nze mbadde ngenda okugenda naawe. Ate nnyumirwa naani abantu gye bali era ngenda nnyumirwa gwe sooka oddeyo onoonye ssente endala naawe. Shiba. Kwegamba omunaku taabeereko n'akake. Kyokka bannange. Ne mwana. Akasatiro basatira